omusumba waffe gwe bayita Kaggwa Rogers ajja kuba nga atukulembera mu bunnabbi obw'enkomerero obw'ekiseera eky'enkomerero. Bw'anaamala Pasita Sebaggala ajja kuba nga ajja ku ssaawa zinaawerera 10 ajja kuba nga atutwala mu ka miitingi ey'abavubuka awo nno we zinaagenda okwetukkira wali mu 12 ez'olweggulo. Dokita ajja kukomawo atuwe obubaka bwaffe bwe bayita Lala Salama. Njagala kugamba nti enteekateeka zino zonna zikulembeddwa obulabirizi bwa Central Uganda Conference ng'omusumba Kajoba agezaako okutereeza. Wowulira ka noise kootayagala, wowulira akantu kootayagala, buli nkya buli ggulo abakugu beeyongera okutereeza omulimu gwaffe okulaba nga gukutuukako mu ngeri esingako obulungi. Nga bwe nakutegeeza ekitongole kino ekyeggwanika kyekikola byonna, n'olwekyo njagala kukusaba tukolere wamu naawe mu buweereza obw'ekitiibwa Katonda bwe yatutuma. Mu kiseera kino njagala otwegatteko twebaze Katonda omusumba agende maaso. Katonda kitaffe omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza nnyo nnyini enkyera ennungi gy'otuwadde, otuleese okuyiga ekigambo ky'Omukama, tukulembera otuwa omukisa. Ekigambo kyo kigaggawaza obwongo bwaffe mu magezi ag'okumanya n'og'okwetegekera ensi eno okuba nga tuli bawanguzi mu byonna. Mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, beera Katonda waffe tubeere bantu bo okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mikwano gya Katonda abaagalwa mwenna abatulaba ate nga mutuwuliriza, nammwe abatuwuliriza enki eno mu kusaba kuno okw'enkya, tukyebaza Katonda olw'obulungi bwe, olw'ebirabo bye, olw'emikisa gye, olw'obugabirizi bwe n'obukuumi byatuwadde nate okulabika mu maaso ge. Tumusinze enki eno. Mukama abawa omukisa. Omuntu omu yakola statement n'agamba nti Katonda kyamutwalira ennaku 6 okutonda ensi, nga n'olw'omusanvu kwe luli olw'okuwummula, naye ensi yonna n'ebeera interconnected nga system. Teri kintu na kimu mu nsi muno kibeerawo ku lwakyo kyokka. Ayagala nnyo Dr. John Bikakembo, Ssaabalazi waffe yamulaba yali ng'abuulira, ayagala nnyo ebigambo bino. Yakitandikira mu lesoni eri n'enkiwulira ne kinnyumira. Nandi Katonda bwe yatonda omuntu yamuteekako switchboard, nakakwata nnyo akagamba switchboard n'ebanga eri ku face, nti eriiso bwe likkirira libona mubiri gwonna, okutu bwe kugenda kubona mubiri gwonna. System, omuntu system, naye omuntu si yali systematic, naye n'ensi yonna eri system emu. Kyenjala okubategeeza ekimu bwe kikolwa n'ekirala tolina kyokwatako nga tokutte ku kirala. Njala bategeeza nti bwe tuyiga obuwanika, empagi ennya ze tuyize ez'obuwanika ziraga nti obuwanika ensi yonna ekwataganye bulungi, tolina kyoyinza kukola ekirala n'okireka. Njala bategeeza twayiga nti Katonda bwe yali agaba ebirabo, yagaba ekisooka n'atuwa ekirabo eky'obulamu n'omubiri, ebituyamba okumutegeera, okumumanya n'okumanya obulungi bwe. Naye byonna bye yatuwa bwe yateeka ebitone eby'ekitalo eby'omuwendo ogutayogereka eri buli muntu yenna. Njala nnyo ebigambo bya Peetero okubiddangamu nti era nga bwe yagabira buli muntu ekirabo, kubanga buli omu kitundu ku mulimu gwa Katonda ogw'obutonzi. Kaakati omubiri, obulamu, ebirabo byonna Katonda bye yatuwa, kyo twayogedde nnyo ku biseera omuli okukola bw'obigatta n'oba nga obirabiridde bulungi, n'obeera omuwanika omulungi omwesigwa ow'obulamu bwo, ne butalwala, ne butalemala, ne butaziŋŋama, omubiri gwo ne guba mulamu bulungi, n'ozuula ebitone Katonda byakutaddemu obw'obusobozi bwe yakuwa, n'obikozesa bulungi mu biseera Katonda byakuwadde okuva lw'ozaalibwa okutuuka lw'ofa. Bituwa ekintu ekikulu eky'ekitalo Musumaani Mayanja, kiyitibwa bugagga. Obugagga bw'olina, amaanyi g'olina genkanankana ebirabo Katonda bye yakuwa biri bye tuzze tuyigako ennaku ezisooka. Ekirabo ekisooka eky'obulamu nga mwe muli okutegeera Katonda, ekirabo ekyokubiri eky'omubiri gwo nga bw'ogulina, kubanga Katonda bye yatuwa emibiri tegifaana, buli omu yagaba na kyenkanyi. Ne bw'otulaba bali mu sisitimu wano eweereza mikwano gya Katonda abatuwuliriza,
tetufaanagana. Omusumba mayanja weefaanana, osaba neefaanana, muganda wawe oli kati owayeefaana, n'omulala buli omu mumuwanvu omulamu mutono, ebyo byonna bitone, naye kasita osiima Katonda kyeyakuwa n'okitegeera n'okikozesa bulungi, n'obeera muwanika bulungi. Bwe tutegeeza obuwanika nja kubajjukiza twogera kulabirira, kumanya nti obulamu bw'olina si bubwo, omubiri gw'olina gulina nannyini agubanjako ebintu ebina, abanja obwannannyini kaagala mukyerabire, n'abanja obuvunaanyizibwa bwe yakuwa ku mubiri ogwo, owulire n'aga nti olina ogukolera accountability, ogulabiridde otya, alyoka akuwa empeera. Njakutegeeza ebirabo ebyo bikozesa obulungi, ekivaamu kiyitibwa buki? Bugagga. Buli muntu obugagga bw'alina bwenkanankana engeri gyakusesa ebirabo ebyo. Ebyo twayogedde nnyo ku biseera, twogera ku kigambo kukola, okugwa mu biseera. Katonda kwe yateekateeka obulungi n'akuteeka mu tteeka ekkulu erya Sabbiiti y'olunaku olw'omusanvu, Saturday. Kati munzikirize tulabe ekitundu ekisigadde obukulu bwakyo. Nja kutandika n'ebigambo bino ebyawandiikibwa mukyala Ellen G. White. Yawandiika n'agamba mu kitabo kye ekitibwa Counsels on Stewardship ku peegi 133 paragulaafu esooka yagamba bw'ati, kambisome nga bwe biri. The followers of Christ are not to despise wealth. The followers of Christ are not to despise wealth. They are to look upon wealth as the Lord's entrusted talent. By a wise use of his gift, they may be eternally benefited. But we are to bear the fact in mind that God has not given us riches to use just as we shall fancy, to indulge impulse, to bestow or withhold as we shall please. We are not to use riches in the selfish way, devoting them simply to our own enjoyment. This course would not be doing right toward God or toward our fellow men, and would bring at least only perplexity and trouble. Ebigambo ebyo bikulu byenjagadde okugguzaawo leero. Abaana ba Katonda abagoberezi ba Kristo, abakristaayo abampuliza, bakyaki memba, nammwe abaana ba Katonda ati laaki, oba webala okubeera memba w'ekkanisa eno oba toli, naye nga Katonda akuwadde omukisa okubeera ku mukutu guno n'owuliriza, tonyooma bugagga. Obugagga kigambo kikulu, tekyetaaga kubuzannyisa. Obugagga kye kimu ku birabo bya Katonda eby'ekitalo, y'emu ku talanta. Bwe yaddira abasajja b'10 n'abasimba buli omu siringi, n'abasimba siringi 2, buli omu n'ajja ku 2 ze baakozesa, zisimbolizing obugagga Katonda bw'ayogerako. Naye agamba nti obugagga buno tusaana okubutunuulira nga talanta ya Katonda. Abantu abamu nabaga nti talanta baziyita birabo, naye talanta bipimo, measure. Ekima kilograms 30. Bwe kibeera nga zaabu Katonda yakupimira talanta 3 n'azikuwa, ya bugagga ayitasaana kunyooma. Naye enkozesa y'obugagga buno yeriko ensonga. Bwe twogera obugagga tetugamba abuukira mu nnyonyi, bwe twogera obugagga tetugamba avuga mmotoka, bwe twogera obugagga tetugamba alina biraalo bya nte, bwe twogera obugagga tetugamba alina faamu oba alina zikalina mu Kampala. Naye ebyo by'olina mu ngalo zo bwe bugagga Katonda bwakoze eki? Bwakuwadde, oba bungi oba butono. Ekigambo wealth kitegeeza ebintu by'olina. Kiyinza okuba ekitanda kw'osula, eyinza okuba essowaani mw'olira emmere, eyinza okuba enkumbi gy'okozesa, kiyinza okuba enkoko eziri awaka. Bwe bugagga bwogera ki? Naye tobunyooma. Wuliriza nnyo ekigambo kino. By a wise use of his gift, they may eternally benefited. Okuganyulwa mu bugagga Katonda bw'atuwadde tekukoma ku nsi eno, naye kuteekateeka n'obulamu bwaffe olw'obulamu obutagira ki? Obutaggwaawo. Kino kigambo kyaluŋŋamizibwa omwoyo. By a wise use of his gift, they may be eternally benefited. Eternally. Tetukoma ku nsi eno nga twogera ku bugagga. N'olwekyo bwe twogera ebirabo Katonda bye twogera obuwanika, bwa mugaso nnyo mu bulamu buno n'obwo obugenda okujja. Nsonyiwe neesibyewo kubanga eriyo endowooza y'abantu abagamba nti balina omukisa abaavu mu mwoyo, naye si mu bugagga. Agabwavu mu mwoyo kutegeera nti weetaaga ekisa kya Katonda okukuyamba, naye tagamaako nti obwavu bugagga. Bugagga Katonda mwetegefu bukuwa.
kasita obanga bino bye twogera weetegese okubiwuliza. Awulidde? Naye n'agamba, but we are to bear the fact in mind that God has not given us riches to use just for as we shall fancy. Si byakwejjalabya, si kukola by'oyagala. Katonda alina naye by'alina mu pulaane ng'akuteekawo ng'akuwa. We are not to use riches in a selfish way. Teweefaako. Abamu Katonda bawadde obugagga n'amaka gaabwe ne gabonaabona. Mu Timoseewo 5:8 atugamba, omuntu bw'atasobola kulabirira ba mu nju ye, tasobola kulabirira kkanisa ya Katonda. Obuweereza bwaffe mubuwanika tebukoma ku ggwe wekka, nedda. Nedda. Abayudaaya baalina etteeka eribagamba, bwe yalangira n'agamba nti kyonna kye nandikuwadde kitone eri Katonda, Kolobaani, kyamukkirizanga okulya ebibye yekka nga n'abafamire tebaliiwo, kati bw'afa ne bidda eri Katonda. Nedda, ekyo Katonda si kyagamba. Wuliriza. We are not to use riches in a selfish way, devoting them simply to our own enjoyment. But this course would not be doing right toward God or toward our fellow men. Katonda obusobozi bwakuwadde bwonna ng'amaanyi bwe gali, bukwata ku ggwe, bukwata Katonda, bukwata ku bantu bonna. Kasita oba nga twakwereetera kutabulwa n'emitawaana mu nsi eno. Anyongereko kano tugende mu maaso. The owner of all our earthly treasure came to our world in human form. The word was made flesh and dwelt among us. We cannot appreciate how deeply interested he must be in the human family. He knows the value of every soul. What a grief oppressed him as he saw his purchased inheritance charmed with Satan's inventions. Nannyini nsi eno yaleka eggulu eyali omugagga n'afuuka omwavu n'ajja abonerabona mu nsi eno. Alumwa nnyo buli lwalaba ng'omulabe alina engeri gy'atubuzizza ne waba yadde omwana we omu bw'ati abonaabona. N'olwekyo mu bufunze obugagga, obuwanika bw'obugagga kye kimu ku birabo eby'omuwendo Katonda byagabira abantu. Katonda abyogerako atya? Bikkula nange mu Bayibuli yo mu kitabo eky'amateeka olwokubiri essuula ey'omunaana, ngenda kusomera okuva ku nnyolo 6 okutuusa ku 2. Olye Katonda kyayogera ku bugagga n'abantu be. Onye olugamba nti era oneekuumanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo okutambuliranga mu makubo ge n'okumutyanga. Bino ebigambo bitegeeza Isirayiri, olwabitegeeza ekkanisa ya Katonda, abitegeeza bannayuganda mwenna abatuwuliriza era abali ku mikutu gyonna nga muwuliza ebigambo bino. Kubanga Mukama Katonda wo akuyingiza mu nsi ennungi, ensi ey'emigga egy'amazzi, ey'enzizi n'ebidiba agakulukutira mu biwonvu, mu nsozi, ensi ey'eŋŋano ne sayiri n'emizabbibu n'emiti n'emikomamawanga, ensi mw'onooliranga emmere n'etebula, toobengako kyobulwomu, ensi amayinja gaayo kyuma, naye mu nsozi zaayo oyinza okusima ebikomo, era onoolyanga n'okkuta. Weebaze Mukama Katonda wo olw'ensi ennungi gye yakuwa. Buli lwe nsoma ebigambo bino binsanyusa. Owuliza omukwano omwagala Katonda bw'ateekerateekera obulamu bwaffe. Ayagala nnyo ffenna tubeere mu nsi ennungi. Era bwe yali ateekera Adamu twalaba olunaku lwa jjondi yamuwa ensingo agiggyeko engalo teriimu kibulako. Amutegekedde buli kantu ng'omuzadde omulungi w'amagezi. Mukama yamuyingiza Isirayiri mu nsi ennungi, emigga gy'amazzi, Tomoni nabagee nti ebyo byonna Katonda yabitegekera omuntu n'ebiri mu mazzi omwo. Wuliriza, si wakoma, naye agamba eŋŋano, sayiri y'emmere, emizabbibu, komamawanga, bibala byonna twenjoyinge. Bannange yali ng'eyagikolera e Uganda. Era ensi mw'onooliranga emmere n'etebula. Simayinde ddala mikwano gyange naddala ba first beneficiary bannayuganda benjogera nammwe gye muyinza okwogera ku nsi yaffe, kubanga yatumiwa Pearl of Africa, kubanga obugagga buno bwonna obwogerwako wano Katonda yabutuwa. Ebibala mwana ne bw'otofumba wano mu byalo yaffe alya nakkuta, bene, miyembe, ebintu ebyo byonna bugagga. Owulidde? Muyinza okuba nabyo mu nnimiro vakedo, bikajjo mu byenjoyinga ne mutalowooza nti bugagga Katonda bw'atuwadde. Byonna bitunuulira, amenvu abaana ne balya, teweetaaga kugula emisooli, emiwogo, emimmonde, tunuulira buli kintu. Lwaki? Olya emmere ereme kubula. Katonda tatusuubira kubeera nga tetulina mmere etumala. Wuliriza ekyokubiri, toobengako kyobulwomu,
ensi amayinji gaakyo kyuma n'ensozi zayo ziyinza okusima ebikomo. Yo nadde njogera n'omu ku babuulizi bange nana nti owange wane waffe Lubaali waliwo akataka ke batunda naye oyinza n'okusimamu zaabu. Uganda ennaku zino n'ezaabu okeera wali omuntu n'asima. Nali nnambula Oluganda nanda ku kibanja kye nga awukudde fuuti ziryokonze bino simaki nsima zaabu mu kibanja kyo nti eyi naye katimbulwamu kakapito katono okufuna ebyuma ebimusensula kwega Uganda ensi eno Katonda bwe yagituwa n'ezaabu oyinza okusima. Kyamateeka wano kyagamba oyinza okusima ekyuma n'ekikomo n'ezaabu. Era onoolyanga n'okkuta ne weebaza Mukama Katonda wo olw'ensi ennungi gye yakuwa. Wano wali ebizibu bwe tulya ne tukkuta ate ne twerabira Katonda, ne twerabira omugabi w'ebirabo bino ebiramu abaagaba. Olw'ekumi nti bw'onoomalanga okulya n'okkuta era ng'omaze okuzimba ennyumba ennungi n'otuula omwo, era ente ezo n'embuzi zo nga zaazi, ffeeza yo ne zaabu yo nga zaazi, naye byonna by'olina nga byazi, kale omutima gwo gulemenga okugulumizibwa ne weerabira Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi y'e Misiri mu nnyumba ey'obuddu, eyakuyisa mu ddungu eddene ery'entiisa, omwali emisota egy'omuliro n'enjaba ez'obusagwa n'ettaka erirumu ennyonta awatali mazzi, eyakuggira amazzi mu lwazi olw'embaalebaale, eyakuliisiza mu ddungu emmaanu bajjajjaawe gye batamanyanga, akutoowaze, akukeme, akukole bulungi ku nkomerero yo. Era olemenga okwogera mu mutima gwo nti obuyinza bwange n'amaanyi g'omukono gwange bye binfunidde obugagga buno. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga, alyoke anyweze endagaano ye yalayira bajjajjaabo nga leero. Awo olunaatuukanga bw'oneerabiranga Mukama Katonda wo n'ogobera bakatonda abalala n'obaweereza n'obasinza, mbategeeza olwaleero nange kannegatte kubategeeza olwaleero nga temulemenga kuzikirira ng'amawanga Mukama gazikiriza mu maaso gammwe. Bwe munaazikiriranga bwe mutyo, kubanga temwakkiriza kuwulira ddoboozi lya Mukama Katonda waffe. Abagamba jjo emikisa gyaffe gyesigamye kubeera bawulize, okugoberera eddoboozi lya Katonda, okugondera ekigambo kye, okuwulira enteekateeka ya Katonda gy'alina ku lw'obulamu bwaffe, okukkiriza okubeera abawanika abeesigwa. Obugagga buno bwonna ndowooza mulya bwe yawandiika mu kitabo kino temuli kya bugagga ky'olina kitaliimu. Emmere agitaddemu, zaabu amutaddemu, ente azitaddemu, embuzi mweziri, zaabu mwali, ze ssente, buli kintu kyonna onojjukiranga nti Mukama Katonda yakuwa obuyinza okubifuga. Ownership agyesooka. Twagala okutegeera obulungi nti obwannannyini obw'obugagga bwaffe buvaani eri Katonda. Mu bufunze bazadde baffe abaasooka Adamu ne Kaawa, Katonda yabawa obuyinza okufuga ensi eno. Ng'osoma mu kitabo kya Lubereberye Essula 1:28 ti Mukama Katonda abagamba nti mwale mujjuze ensi mugirye mugifugenga. Subdue ensi eno Katonda yatuwa okugifuga. Oba abatera okuwuliriza Pulezidenti Museveni ayagala nnyo olunyeero alukootinga na Katonda yatugamba kufuga nsi, kati eri mu kutufuga. Katonda atusuubira okufuga ensi naye si kufuga bufuzi n'okugirya, naye nga tumaze okugifuga n'okugirya. Nga bwe mwalaba nti yasimba n'olusuku n'alugwasa n'abiibyo lya neerabirira byonna birye nga bw'onooyagalanga. Tusuubirwa olusuku luno okulaba nti tujjukira Mukama Katonda. Ekyabagaanibwa kyali kimu kyokka mu nsi yonna. Tunuulira globe eno, olumu ngenda n'entambula mu ggwanga lyaffe eno Uganda, n'ovuga emmoloka n'odda eno kati neeno Katonda yafugayo, naye ng'okyali ku ttaka lye bayita Uganda. Wodda ku maapu n'okalaba nga katonyeze ku nsi noga omusajja Adamu nga yali mugagga, nga Katonda amuwadde obugagga bw'ensi yonna nga temuli. Naye njagala bategeeza ninga Bayibuli omwoyo gw'obunabi watuge nti Kristo alumwa bw'alabanga omulaba atuzannyirako ng'ebirowoozo byaffe abukyamizza, obwongo bwaffe ntuteeka ku birabo Katonda byatuwadde ate ntwerabira omugabi waabyo. Kyakabi nnyo ab'emikwano abaagalwa. Oluvannyuma lw'okuwa kw'omuntu yali yeetaaga ekijjukizo ng'era Katonda ye nannyini byonna. Katonda y'ensibuko ya buli kirabo ekirungi. Njagala weetegereze nti Adamu ne Kaawa n'abaana baabwe gye baakoma okuzisa ekitiibwa mu kiragiro ekibaga temukoma ku muti, gye baakoma okubeera obulungi, gye baakoma okubeera abeesigwa era abawulize, obulamu bwabwe bwafuna emirembe. Naye bwe baajeemera ekigambo kya Katonda,
kodi wekibi n'ayingira okubonaabona ekutuuka. naye twebaza Katonda kubanga teyatulekaawo ate akomawo stiiru okutununula atukomyewo eri obulokozi. Awulidde olunyolo omunaana kyeruvudde lugamba mu kitabo kino Mateeka 8:8 n'atugamba ebigambo bino ebikulu mikwano gyange abaagalwa bye tutasaana kwerabira nti 18 n'agamba nti era onojjukiranga Mukama Katonda wo kubanga yakuwa obuyinza okufuna obuki obugagga. Kaakati tuyinza tutya okujjukira Katonda? Njagala mwetegereze, Katonda alina system ze yateekawo nga sinnazituukako. Njagala omusajja omu ayitibwa Henry Ford yayogera ebigambo bino bye njagala okubawa. Yagaa nti whereas like happiness is never attained when sought after directly, it comes as a byproduct of providing useful service. Sajja ono emu ku bannagagga mu nsi alina ensimbi ze, mukozi w'emmotoka gye muyita Ford n'obugagga obulala. Naye kyeyazuula nga amaze okukola byonna, yazuula nti obugagga okufaanana essanyu tebujja ng'obigoberedde. Mu nsi bw'okera nti olwangenda kunoonya ssanyu tolifuna, toligiraki? N'obugagga bw'okeranoga nti kambugobe tobufuna. Kyagamba wano is never attained by when sought after directly. Tobunoonya ng'obugoberera. Naye bulina ekigambo ekikulu Katonda kye yabuteekako. It comes as a byproduct. Kijja ng'olina ebirala by'okoze. What is that? Kyagamba providing useful service. Bw'osalawo okuweereza ensi olabe nti oweereza Katonda n'obulamu bwo bwonna, oweereze bantu banno ng'okozesa ebirabo n'ebitone bino Katonda byakuwadde nga bwe tubyogerako, automatic ekiddirira bwe kigagga. Ensonga eyo temugyerabira nga muyiga ebyokuyiga bino. Ye ono Socrates mumanyi kakensa abaasooka mu Buyonaani yakozesa statement n'aga he is richest who is content with the least. He is the richest who is content with the least. For content is the wealth of nature. Content is the wealth of nature. Agamba ki Socrates nti ye mugagga asingira ddala mu nsi muno. Oba onoonya bannagagga oyo omumativu n'ekitono kyalina. Problemu ereese obuzibu mu bugagga, abantu ne beerabira naye Katonda kwe kufaana omusajja yakwata talanta oba yakwata siringi erupiiya z'omugagga n'azisiba mu kiwero n'aziziika, kubanga ayo yapima mu bwati nalanga bamuwadde kilo emu. Owulidde ate banne nga babawadde 5 aga nti azino timuli. Naye kasita omatira n'ekitono ekyo Katonda kyakuwadde otandise obugagga. Ono Socrates kyagamba nti kubanga okumatira kwe kuliwa content is the wealth of nature. Katonda ayagala tusiime ebirabo ebyo byakuwa. Tandikira awo wooli otandika okusiima ebyo by'olina, ojja kubanga otandise entandikwa. Kaakati basewo ne bannyabo nga Katonda bwe yeesigaliza ng'amaze okutonda ensi n'ateekamu omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi, n'akugaana Adamu n'ani n'ekaawa. Abaga temugulyangako. Mwoyo gw'obunabbi bwe tunaafuna okukonja kutusoma agamba nti omuti ogwo tegwalimu butwa. Omuti ogwo okumanya obulungi tewali butwa nti bwe banaagulyako nga bafa. Nedda. Ng'oli bwakugaa nti tolya kintu kino oba tojja ekyo mulimu obutwa, nedda. Naye gwali gupima buwulize. Nga Katonda bwe yeesigaliza mu biseera byaffe n'asigazaamu essaawa 24 ng'atubunduguddeku essaawa 144 zonna. Naye 24 n'agaa nti ezo ntukuvu, ng'ekibi kimaze okwonoona ebintu byonna. Katonda yayagala azuule obanga omuntu anaabeera mwesigwa. Kyebiyita accountability. Ti omuntu ayinza okusiima Katonda byamuwadde n'awulira nga bikumala. Kiki ekiraga nti osiima? N'addira mu bugagga bwo bwonna, mu nfunayo yonna, mu bintu byonna by'olina, ne yeesigalizaako ekimu eky'ekkumi. N'agamba nti okukakasa nti otegedde nninze nannyini, okukakasa nti oli muntu wa buvunaanyizibwa, olina okubeera accountable gye ndi. N'olwekyo ku byofuna ekimu eky'ekkumi onaakisigazanga. Njagala weetegereze kimu eky'ekkumi. Olunaku lumu okuva mu biseera byaffe Katonda yalweddiza n'alutuwa nga lutukuvu lwa Ssabbiiti. Tuwummule. Naye ate naawe lukugezese okuzuula obanga osiimye essaawa 144 Katonda z'akuwadde okukoleramu ebibyo, naye 24 zino liziddize Mukama.
bulidde abantu bangi nga baga nti olunaku lwa sabbiiti nadda bwe tubuulira enji luzibu kubanga ate akati olwa sabbiiti lwe tusinga okufuna. Yes, omusajja omusiraamu ye yagamba bwe yawandika Kurwani n'agamba nti olwo ebyennyanja olwo ebyafanga kale ne bagendanga okuvuba kyava abagamba nti mufuuse enkima nnyoomofu kuba temusobodde kukuuma lunaku lwa Mukama. Ekyo Kurwani ekyogera. Naye ng'oggyeko ekyo bw'atyo ne ku by'obugagga byaffe byonna yesigalizaako ekimu ekikulu ne kifuuka kitukuvu. Njagala mwetegeze ekintu kifuuka tukuvu kubanga kya Katonda. Omutukuvu ali omu yekka y'ani? Ye Katonda. Ebyawandiikibwa ebitukuvu bitutegeeza nti kitukuvu eri Mukama, kabonero ak'olwatu eri ebintu byonna ebya Mukama, kiteekwa okumuddizibwa kubanga kikye. Suma mayanja, toyinza kubeera wano n'otokola mu studio. Kwata Bayibuli osomera abooluganda. Ibikule bikyabaleevi njawikula essula 27 soma olunya olwasatu gakyalaba oba gagenda gakaddiwa naawe omala kuwangako galubindi. Kulizo kiteekwa okumuddizibwa kubanga kikye. Enkola ey'okukomyawo ekimu eky'ekkumi nyangu ate nga ya bwenkanya, terina gwenyigiriza eri abagagga n'abaavu, kya bwenkanyi. Kwekyo kyakuwadde kw'omuddiza. Eri abalemeddwa okuwa ekitundu eky'ekkumi nga baganize sirina accountability esinzira ku ki kyakuwadde. Soma tuwulire otuuse ssula eya 27 ssula ya 27 olunya olwasatu. Wuliriza ya bwenkanya. Buli muntu asinzira ku mukisa Mukama Katonda gw'amuwadde. Obugagga Katonda bw'atuwadde bwe tusinzira okukomyawo eza Mukama anti kitundu kimu kyokka. Ogwerabira muganda wange mukwate mu kitabo ky'Abaleevi essula eya 27 olunyiriri olwasatu lugamba era ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ensi obanga bya nsigo za nsi obanga bya bibala bya miti bya Mukama biba bitukuvu eri Mukama. Ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ensi, bwe twogera ensi twogera globe, tobikka wazze kukola. Guliriza, ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ensi oba bya nsigo za miti oba bya bibala bya miti oba byaki kasita beera nti biri mu nsi globe bwe tutuula kwe tuwangalira bitukuvu. Ekyo ekisooka. Ekyokubiri bya Mukama. Waliwo ebintu bye tulina okumanya nti mu byaffe si byaffe. Mukitegedde ab'emikwano abaagalwa, jo twagambye nti Katonda yasiima tubeere bakozi banne. Bwe tuba tukola mu kampuni ya Katonda alina ekikye bwe tekikwatako naye ate govunanyizibwa kirabire. Naye buli lwofuna oteeka okukola accountability. Ndowooza nti bino bye tufunye era 10% yiino ya Mukama. Obugagga Katonda bw'atuwadde kwe tusinzira okukomyawo eza Mukama anti kitundu kimu kyokka ku buli 10. Awulidde? Lwaki tosoma olwasatu mu ebbiri? Soma olwasatu mu ebbiri mukulu mayanja nage tobika Bayibuli eyo. Abooluganda obudde bwabwe bugenda. Wuliriza nga bw'asoma era agenda n'okusomera Malaki 3. Katonda bw'asaba ekimu eky'ekkumi, bw'atutegeeza okuzza ekimu eky'ekkumi, tatusaba. Munsonyiwe, sigenda kwogera nnyo bulungi bw'obanga kyoyagala owulire. Tatusaba, tatwegayirira. Tetukizza lwa kwebaza obanga abayamba Katonda oba abayamba omulimu gwe. Kikye kyani? Kikye. Bwe tuba tetukikomezzaawo obwesigwa tuba tubukoze eki? Tubusudde. N'ekigambo kye kitukuvu tuba tetukiwuliriza. Owulidde? Njagala tusome olunya olwasatu mu ebbiri oluwulirize. Lugamba lutya mu ssula gy'abaddemu? Lugamba nti era eby'ekkumi ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ente oba byandiga, teekako n'embuzi n'enkoko, buli eyita wansi w'omuggo obanga zifuluma waneka omuggo, buli eyitawo kasiteba ya 10 binaabanga bitukuvu eri Mukama. Eva kitegeeza nti mu kiraalo ky'owooluganda mpuliriza mulimu eza Mukama, mu kisibo kye eky'embuzi mulimu eza Mukama. Abantu abanakuwala ekkanisa bweyogera ku kitundu ky'ekkumi naye ekkanisa naye tuyitiridde 10. Nedda ekkanisa ekuyamba buyambi okulaga accountability gy'olina eri Katonda. Ndi bw'obozza ekitundu ky'ekkumi Katonda takusaba bambi tuweeyo ekimu eky'ekkumi. Takwegayirira. Never. Katonda tetukiza ng'abamwebaza Mukama weebale ompadde kale ekitundu ky'ekkumi yiyeko. Si kwebaza. Kwebaza nja kukutegeeza.
oba toyamba katonda bane tuyambe omulimu gwa mukama n'abasumba tebalina kyakulya neva naye ekitundu ky'ekkumi okiwaayo kubanga kyani kya mukama. Bayibuli egaye kiba kitukuvu eri mukama period. Soma Malaki 3:10. Wuliriza, ekibu eky'ekkumi kiraga katonda yakyesigaliza, alaga obwannannyini, si kasiimo. Newankubadde byonna bye tukola birina kubeera okusiima n'okwebaza obulungi bwa katonda n'ekisa kye. Ekimu eky'ekkumi kiragiro kya katonda, tulina okukiza mu ggwanika buli bye tufuna kubanga kya mukama. Malaki 3:10 agamba, ndi ku peegi 936, agamba nti muleete ebitundu eby'ekkumi ebiramba mu ggwanika, ennyumba yange ebeeremu emmere, era mu nkeme n'ekyo bw'ayogera mukama w'eggye, obanga siribaggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukirira omukisa, ne wabula ne wataba na bbanga we gujja. Eyo kisuubizo. Mukama yagamba Isirayiri muleete ebitundu eby'ekkumi muki biramba, ebiramba. Tayagala kitundu n'ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ofunye kakadde jjako ekitundu eky'ekkumi ekiramba, iba mitwalo 10, si gumu. Oleeta ogumu oba toleese kiramba, owulidde, mu ggwanika. Naye kankutegeeze nti Bayibuli etugamba tokemanga mukamaani wano wokka ku kintu ky'ekkumi weyakkiriza ndikuyingiza olabe, owulidde. Njagala kutegeeza emikisa agikuwadde, kubanga singa teyagikuwa teyandikusabye kuzza, kubanga talina gwategeeza muntu kuwa ku kyatamuwadde. Tetugambye nti bwenkyenkanyi tewali ayiikirizibwa, buli omu afuna kyenkanyi. Naye waliwo kyetwagala okwebuuza, ekitundu kino eky'ekkumi wano njagala nnumbemu Katonda mikwano gyange abakigwireko. Ludde ebbanga nga nyiga nabo nga bayigiriza ensi eno ku malediyo, ku TV, mu malika g'abannawalala. Ebitundu by'ekkumi byadiba kubanga byali by'Abaleevi ne sisitimu y'Abaleevi yavaawo. Naye bwe tusoma Lubereberye Essuula 14:2 tusangayo omusajja wa Katonda jjajja w'abakkiriza Ibulayimu. Ibulayimu njagala mbaddiremu katono, ye yazaala Isaaka. Isaaka n'azaala Yakobo. Yakobo n'azaala Leevi. Ate oluvannyuma lw'ebbanga ddene nga ne bazzukulu ba Leevi naye yafa dda, nga Katonda ajja abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri nga batwala mu nsi ensuubizi, ne batuuka ku lusozi Sinaayi. Abaana ba Isirayiri gye baayonoonera ne bekola ennyana eya zaabu ne batandika ogisinza. Ekika kya Leevi kyokka ne kisigalawo nga tekisinzizza. Katonda alyoka akironda ekika ekyo kitandika okusomesanga abantu bamateeka ge n'ebiragiro. Katonda lwalonda Leevi, so nga Yakobo yali amusudde. Kakati njagala weetegereze, naye musajja mukulu Ibulayimu mu myaka gye egyaliwo eyo nga mu 7 BC bwe yafuna omunyago gwonna ogwava ku Basodomu, bwe yali bali wabe mutabani we Lutti, n'ajja kabona wa Katonda ali waggulu ennyo Merikizedeki n'amusinkana. Bakabaka b'e Sodomu ne Ggomola n'ebibuga ebyaliraano ne bamusinkana ne bamugamba, ssebo koonunudde abantu baffe, ebintu ebirala byonna twala, tetwetaaga bintu. Ibulayimu yaddamu statement eno, njagala nnyo, ennyumira nnyo, ng'ojja kusoma Olubereberye 14:2. Naye yaddamu statement n'agamba nti abaayi mwebaza Katonda kubanga yampa obugagga, ebintu byammwe n'abantu bammwe mubitwale, naye muggyeko ekitundu eky'ekkumi ekyani ekya Mukama. Soma Olunnyo Olwabiri. Ani yayigiriza Ibulayimu ekitundu ky'ekkumi? Essuula eya Lubereberye 14:2. Yes, peegi 16 egamba etya? agamba nti era Katonda ali waggulu ennyo, Katonda ali waggulu ennyo akugabidde abalabe bo mu mikono gwo, n'amuwa ekitundu eky'ekkumi ekya byonna. Oyo kabona yeebaza n'Akatonda ali waggulu ennyo agulumizibwe, akabudde abalabe bo mu mukono gwo. Omanye eriyo ebintu bye tuyitako mu Bayibuli, naye muddeyo musome essuula eyo y'emu kw'enyuma. Nkulumayanja bakabaka 5 baakuŋŋaana ne bakombooza ebibuga byonna eby'e Sodomu ne Ggomola ne babiwamba. Ibulayimu n'agenda okunona mutabani we Lutti n'abaana be, n'akwata batabani bababeera awaka, abasajja baakolanga emirimu awo 400, n'agenda n'akuba bakabaka 5 n'awamba ebintu byonna n'abiza, abantu balamu n'obugagga. Olaba Katonda bw'akola. Labayo omusajja yategeera Katonda n'obukulu bwe, naye bw'abizza teyabiyaayaanira, n'agaana edda, naye muggyeko ekimu ekyani, n'atulako ekimu eky'ekkumi ekya byonna, n'akiddiza kabona wa Katonda ali waggulu ennyo Merikizedeki. Ekibuuzo kigamba, ani yayigiriza Ibulayimu ekitundu ky'ekkumi? Bwe kiba nga sisitimu ya Katonda eyavaawo. Bayibuli ejjudde okutuyigiza
Ibulayimu yategera Katonda n'ekigambo kye n'amanya amateeka ge. N'olwekyo nja kutegeeza abawuliriza, tokemebwanga okuliza enjigiriza enfu ebitundu eby'ekkumi byavaawo. Never. Tebivaawo kubanga tebiri mu system nkola ya Katonda yeesigaliza okulaga obwannannyini. Ekimu eky'ekkumi nkola ekkirizibwa mu byawandiikibwa. Ibulayimu yasooka okuwa ekimu eky'ekkumi, Merukizedeki bw'awana Katonda w'e Salemi n'akyaniriza, era we yakimuwa n'amusabira omukisa. Ekyo tekikwatagana. Njagala mbategeeze entandikwa lwe lunya olusooka mu Bayibuli yonna mu lubereberye okwogera ku kitundu ky'ekkumi. Naye ate ebigambo bino biddibwamu Pawulo ng'abyogera mu Bebulaniya essula y'omusanvu yonna mu kisomo okuva ku Yozuwa okuva ku 22 ng'alaga nti Yesu Kristo ke kabonero essimbo lya Merukizedeki, kabona asinga obuki, era ebitundu by'ekkumi bwe tubizza tubireeta eri Kristo bikole omulimu gwe ddi. Leero owulidde? N'olwekyo abaagalwa, nsaba ensonga eyo mugitwale nga nkulu nnyo. Mu kuzza ekimu eky'ekkumi, Ibulayimu atulaga bino. Ibulayimu yakakasa nti Merukizedeki yali kabona eri Katonda omutukuvu. Okitegedde? Ekikulu nnyo. Ekyokubiri, alaga nti enkola y'okuwa ekimu eky'ekkumi yali agiwagidde ddala, yali agimanyi, teyali mpya. Mu kuzza tewali kigamba nti gundi yamuga naye kaakati nga bw'ofunye ebintu toolako. Ekyali mu musaayi ekintu kye yali akola. Era obugagga bwa Ibulayimu bwalina ebuva. Naye njagala kutegeeza ate tekyakoma ku ye. Emu ku nsonga lwaki Katonda yamanya Ibulayimu alagire abaana be n'ezzadde eriddawo okuweerezanga Mukama n'okukola eby'obutuukirivu n'ebyensonga. Bwe tudda ku mutabani we muzzukulu we Yakobo, bwe yali awaŋŋanguka nga amaze okunyaga omukisa gwa muganda we, weetegereze Yakobo yali akoze fraud ng'atutte omukisa, naye bw'atuuka n'asula we yeesigama ejjinja ne yeebaka. Njagala kutegeeza ekigambo kino ekikulu eky'ekitalo nti ekiro Yakobo n'aloota ekirooto ng'alaba eddaala liva ku mutwe gwe nga lituuka mu ggulu, naye bamalayika ba Katonda nga beetala. Bannange, singa Katonda akubikulidde obukuumi bwe n'ekisa kye n'engeri gy'akulabikira nga bwe yakikola Yakobo, wandyewunyiza omukwano mwagalwa, naawe ne weebaza Katonda. Yakobo bwe yakiraba, Katonda yayogera ebigambo ebikulu gy'ali, nze Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka jjajjaawo, naakulabiranga, naakukuumanga, nja kubeera naawe. Enona yali aswalensi mu kiseera w'ataagisuubira. Bwe yasimuka yagamba nti Mukama, tegedde nga neebase mu nnyumba ya Katonda, era mazima guno gwe mulyango gw'eggulu. Sirina kirala kyonna nga bw'onsuubiza okumpa omukisa, kaŋŋende ne mombozi. Naye Mukama bw'onoobanga nange n'ompa omukisa, bwe naabanga ngufunye, nja kuddiza ekimu ekyaki. Tubereberye 28:22. Yakobo naye bw'atyo bw'agamba, enkola eno yali weeri, si mpya, teri mu kireevi, naye ya bwannannyini obwa Katonda. Owulidde? Mukama bw'anaakuwanga omukisa ku byonna by'olimpa, ndikuddiza ekimu eky'ekkumi. Kino kiraga nti enkola teyali mpya, naye enkola yaliwo okuva edda mu Isirayiri. Tutuyagala kusomera abooluganda, kale basomere olunya olwa 22. Omwagalako omuwendo osobola okugaba kinene nnyo, kubanga yengeri gy'osiima emikisa gyonna Katonda gy'akuwadde. Ebyembi abantu abasinga obungi benzuddeko oba bendabye mu kkanisa n'ebbanga ly'empeereza, nti ate bo mu kifo ky'okuzza ebirabo ebingi ebyandisize n'ekitundu ky'ekkumi, twebaza Katonda, obulabe obubeera buki? Butono. Ekitegeeza tetumanyanga bulungi n'okusiima emikisa gya Katonda eri abantu abawa ekitundu ky'ekkumi kubanga tteeka. Naye njagala abaagalwa, we owulire ng'olina essanyu kuba nti naawe wafuna partnership ne Katonda. N'oddira bizinesi, Katonda n'akwata bizinesi n'azikuwa ne mukolera wamu. Naye oli bw'ateekawo sisitimu ng'eno gye tulaba gye twogerako ng'aga nti Katonda yampa amagezi ntaddewo ebyuma. Yatuga amagezi gange n'omukono gwange si bye bimpadde bino. Naye Katonda yakuwa obuyinza n'aga nti gaggawala, kola kino kifunemu, n'akuwa omukisa kubanga mukolera wamu owooluganda. Njagala kutegeezaayo ebigambo bino mukulu mayanja, tusomere ennyiriri zino. Matayo 23:22. Tusomere tulabe. Nga mukulu bw'abikkula olunyiriri olwo, njagala owuliza ebigambo bino mukwano gwange omwagalwa. Omuntu omu yagamba
yawantu wokka woyinza okutereka ensimbi zo ezibeerawo ayitibwa J.L. Kaff mu kitabo eyitibwa The Foundation Founder Kaff Foods yawandika naga the only investment I ever made which have paid constantly increasing dividends are those I have given to the Lord's work. Pastors do their congregation a great service by helping those in the church understand God's truth about money, time and giving. Awantu kawonza okutereka ensimbi zo n'obugagga bwo ne buleeta amagoba agatayogerekeka zotadde mu mulimu gwa Mukama. Omusajja ono Kaff bw'agamba alina kampuni eyitibwa Founder Kaff Foods and Founder Kaff Foods Investment. Agamba nti kasita otereka obugagga bwo mu mulimu gwa Mukama manya nti obugagga obutadde awantu awaki awatuufu. Mulayogera ebigambo bino. Tithing the heaven-taught method of giving body and expression to Christian love and sympathy. John Ross mu 1901 ye bwe yagamba the Lord's portion yagamba nti ekimu eky'ekkumi ekimu ekyaki eky'ekkumi yekisomesebwa eggulu yenkola eyasomesebwa eggulu etukwatako okulaga omukwano gwaffe n'okufaayo eri Katonda watuuse olunyiro olugamba luti 22 ono muhandisi ye Bill Graham gwe manyi omubulizi omunene n'agamba nti checkbook is a theological document. It tells who you worship. Bill Graham omuwuliriza. A checkbook is a theological document. Buli lunaku bw'okwata checkbook yo n'osayininga osayiningira ani yekulaga ani gw'osinza. Katonda alabika mu checkbook yo oba taliimu. Genda mu maaso se. Agamba nti naye alayira eggulu, alayira entebe ya Katonda. Agamba nziribasanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muwa ekitundu eky'ekkumi ekya Nnabugira ne Aneta ne Kumino ne mulekayo ebigambo ebikulu eby'amateeka obutalyanga nsonga n'ekisa n'okukkirizanga naye bino kyabagwanira okubikola era nabiri obutabirekayo. Akati nali njogerako ne bannaffe benjogeddeko abateeka ne bansoma nnyo nga bagamba ziri basanga kubamu ekitundu ky'ekkumi naye Yesu yali ayigizeeko entufu ekitundu ky'ekkumi. Ekitundu ky'ekkumi emu ku bintu ebikulu ebirala by'omu mateeka ekisa okwagala ensonga. Ekitundu ky'ekkumi kyabagwanira okuwa ekitundu ky'ekkumi naye ate okusigala nga muli beesigwa ne mu bintu ebiki ne mu bintu ebirala. N'olwekyo basewo ne bannya Bayibuli terinawo egirawo ekitundu kya kkumi naye ekinyweza buki kunyweza obulamu bwaffe. Njagala mbasomera ebigambo bino tukomekereze puroguramu yaffe eya leero. Njagala owulize ebigambo bino. Omuwandiisi ono bamuyita Webster Stan Tola yagamba n'agamba according to Webster a steward is a person who manages the affairs of a household as an estate for the owner. In a biblical sense, steward is a manager of God's affairs on planet Earth. Planet Earth. Then God demands our tithes and deserves our offering. Stephen Alfred Katonda. Ekitundu eky'ekkumi akyetaaga. That's accountability. Mpaji ey'okumeka ey'okusatu. Tuteeka okukomyawo ebitundu eby'ekkumi ebiramba n'ebirabo byaffe tubeere beesigwa. Era wano njagala kubajjukiza jabaagalwa mu kiseera kya ka meeting ng'ekkanisa Seventh Adventist okwetooloola ensi yonna twebaza Katonda olw'ebyo byatuwadde. Owulidde? Era ne tujja okwebaza olw'omwaka omulamba gw'atuyisizaamu. Tusuubira ekirabo kya ka meeting okubeera ekinene omwaka guno. Katonda n'akukuuma kolona. Kibi nnyo njagala mu kiseera kino okusaasira eggwanga olw'okufiirwa memba wa Parliament. Omukyalo eyafudde akiikirira Palisa kusaalirwa kunene nnyo n'ekisingawo nnyo ate okuba ekibi bwe kigambibwa nti yafudde kolona. Naye njagala mmanyi nti kolona waali tulina okwekuuma naye Katonda bakumye okutuusa leero
nga korona wali bw'okyali mulamu osaana kwebaza kyenkana mukwano gwa kumaaga. Ono John Templeton kyeyava agamba, I have watched 1,000 families over my years of investment. Njagala kuddamu ekigambo kino nti ndabye amaka agasuka 1000 ono kansala ne mu byemirimu, amaka agasuka 10,000 gawadde amagezi engeri gye bayinza okutandika emirimu n'okugiyimirizaawo, naye nga obviously abayigiza n'okuddiza Mukama ekimu eky'ekkumi. Naye mu maka gano 10,000 amaka ago agabadde ameesigwa mu 10.10 n'ebirabo eby'obwesigwa gafunye enkulaakulana nnene nnyo mu mirimu gyabwe n'ekisinga obungi okukulaakulana obulamu obw'omwoyo. N'agamba era nti okuwa ekitundu kye10 kabonero ka kungulu akalaga tithing is simply an outward expression of spiritual growth leads material growth. Kabonero ka kungulu akalaga okukula by'omwoyo. Omusajja ayitibwa Squire yawandiika mu kitabo kye Fundamentals of the Everlasting Gospel. Dr. Akemwe yampa akatabo ako, yakangabira na bugabizi, sebo webale nnyo dokita. Naye n'agamba nti okuwangula ensimbi ekabonero akakulu ak'okungulu akalaga nti owangudde okwefaako. Okusikatira okwo kw'owulira n'entalo ezibeera mu birowoozo byo ng'oyagala okutoola ekirabo n'okwata mu nsawo emu n'ogyamu ak'emitwalo 5 n'okazzaamu n'onoonya munda nga mulimu k'ebiri n'okazzaamu okutuusa lw'onoogwa ku 1000 kwefaako. Naye bw'owulira nti okuwaayo etaano tekikkalubirira, kwata ogende mu maaso w'omukwano mwagala. N'olwekyo olwaleero twogera ku accountability. Tuli accountable eri Katonda okulabika nti tukomye ebitundu bye10 eby'obwesigwa n'ebiki n'ebirabo, okulaba tufaayo nnyo ku bugagga bwaffe, okutegeera nti obugagga kirabo ng'omwoyo gw'obunabi yatugaye tetukizannyisa, tetukigayaalamu. N'olwekyo mikwano gyange abaagalwa, njagala bakowoola enki eno nga tuva mu kusinza okw'olunaku n'olwaleero okulabika nti tufaayo ku kigambo kyani kya Katonda, tukitwale nga kigambo kikulu. Tumanye oli akawuntebo mu bugagga bwonna Katonda bwakuwadde, yanja kuwa amagezi ng'obanga obadde tokikolanga. Mukwano gwange mpuliriza, olwaleero bw'oddayo tegeera ekigambo kino nti ebitundu eby'ekumi byonna eby'ensi bitukuvu eri Mukama. Ng'omaze okukola ensimbi ne zijja, ng'otaddemu obulamu bwo, amaanyi go, ebiseera byo, n'ofuna obugagga, toyogeranga mu mutima gwo y'amaanyi gange n'amagezi gange ebimpadde obuyinza okufuna obugagga bwo. N'ojjukiranga Mukama Katonda wo. Naye ngeri gy'ojjukira Mukama Katonda kwe kuddira ensimbi zo n'oleeta ekitundu kye10 mu ggwanika lya Mukama, n'oleeta ebirabo eby'obwesigwa, ebirabo eby'engeri ezitali zimu okukola omulimu gwa Katonda. Naye teweerabira nti eri abo emibiri nga si miramu, eri abo abatajja kusobola kukola, naye nga nabo baana ba Katonda, mu bugagga bwo Katonda akusuubira okubalabirira, okulabira abanaku n'abeetaaga, n'okuyamba baganda bo nabo basobole okukozesa obulungi ebitone byabwe. Kyayisa obuweereza. Ne ono Socrates yagaa nti bw'okola obuweereza obwo ojja kwesanga ate gweyongera kukulakulana. Nsaba Mukama abawo omukisa enki eno yaleero ab'emikwano abaagalwa nga mubeera abawanika abalungi abeesigwa eri Katonda. Mukama waffe bw'alidda n'aga jangu tubale omuwendo onnyonnyole nga bwe wakozesa ebirabo byange by'ekitiibwa bye nakuwa, obeere nga toliko musango mu maaso ga Katonda. Weesunge ate okukola obulungi mu bwakabaka obw'omu ggulu, obeere ng'omusaayi waawe weebale. Wali muddu mulungi mwesigwa, wali mwesigwa mu bitono, beera n'obuyinza ku bibuga bimeka 10. Saa Mukama abawo omukisa. Katusabe. Kitaffe Katonda omutukuvu atwagala, otuwadde enki ennungi bw'otukkiriza okubeera mu maaso go. Olunaku n'olwaleero tulaze tetusaana kugayaalira bugagga newankubadde okubunyooma, oba butono oba bungi. Era otuyigiriza nti abo abamatira ku kitono ate Mukama ne batandika mu kitono ekyo okukola obuweereza bwabwe n'obwesigwa, oli mwetegefu okubagaggawaza, okubaaza. Tuzze gy'oli nga bwe tuli. Mukama kutusinga kubanga emirundi mingi twefaako, bye twandikoze tutabikola, bye twanditodde ebyobwesigwa tweganya. Leero tuwowodde mukamiti njeno tubeera abeesigwa, era abawanika ab'obuvunaanyizibwa komye ebitundu bye10 by'amazima. Nimiro Mukama si ekyo kyokka mu maduuka,
bizinesi zonna zotuwadde, mu misaala gyotuwa, mu buli kintu kyonna, naffe tubeere n'omwoyo gw'eddembe nga tuweereza Katonda omulamu n'abantu abalala, n'omulimu gw'enjiri gulabe omukisa, ekkanisa ereme okukaaba bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. tweyanzeege abaagalwa abatulaba era abatuwuliriza, njagala mu ngeri ey'enjawulo okwetondera okukola nammwe Prime Radio. Eno tugenze tukitambulako, tetuliiwo nnyo era temulowooza nti tuzannyira mu mirimu, naye olw'okubanga rediyo eno yava mu kkanisa, kakati twagenze okuweerezaako mu kkanisa, rediyo yeyava. Nolwekyo twagala kubeetondera abasuubuzi baffe, ebirango tetukyabikuba nga bwe tubikuba, tuli mu kampu miitingi, tuli wano Ekireka, kati tuli mu kyaki, era studio twagiza mu kyaki, naye twagala okubategeeza nti tubaagala nnyo, tugenda kukola nammwe era tuli bamativu nti enkola yaffe mugimanyi, ketufubutuka bukka, tugenda kuddayo tukole emirimu. Tukola butereevu mu kyaki, rediyo gye yava. Njagala kubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omusumba ayogedde mu kufiirwa n'omukadde Kajubi, omwana we agenda kuziikibwa olwaleero, wali ewaabwe Mmonde. Basaasidde nnyo omukoddomi wange Kajubi.